Welcome to Empire Media. My name is Bella. Now, omkulu King Saha avuddeyo n'akomyawo olutalo lwe ne Bebe. Tujjukira nti ababiri bano beerumanganako oba balina obutakwatagana social media ne tabuka Bebe ne King Saha nga bakulu bano beetwala. Naye munnange twali tumanyi byaggwa naye kirabika olutalo okutandika butandisi. King Saha yabaddeko awo ku interview over the weekend, yabaddeko awo nga bamubuuzabuuza ku bibuuzo ku UBC. Naye munnange n'avaayo n'agamba Bebe kulu oyo simanyi lwaki mumuwanika mumuteeka mu ba legend mumuteeka mu ba legend nga talina nakubaamu, nze siina kyamakulu kye mulabamu, because he can't even write for himself. Enyimba asasula abantu ne bakolaki, ne bamuwandiikira. Ng'ovudde ku ekyo asasula abantu millions and millions, n'aziwa abantu ne bamuwandiikira ennyimba nga 10. Enyimba 10 ne zibeera bubble gum music, like nga lukubayo katini nelumana neluzikira, which chiru making okuba nti ki luli it's a bubble gum music. Ye avayo nawandika ennyimba 5, okitegeera? Ennyimba 5 zokka zokka King Saha ate nga azeewandikidde nga na buli kimu ng'akyekoledde, naye ne ziyitinga ne zibeerako like for so many years nga zikyakola. Ekitali ku Bebe kulu, Bebe kulu ajja kusasula ssente awa abantu abalala ssente bamuwandikira ennyimba, akuba ennyimba ze 10 zizikira omulundi gumu nga tezikoze ki, nga tezikoze nga za King Saha. King Saha bino bigambo bye. Era agamba nti Bebe kulu simanyi lwaki mumuwaniikiriza nnyo nga talina kyamakulu. He's not a legend nga ba Chameleone, nga ba Bobby Wine. Talina kyamaanyi because he can't write for himself. Ate ffe abasajja twewandiikira ennyimba zaffe. So talina kyangamba. Era nayogera ne ku listi. Nagamba bane buno bu listi bwa Bebe kulu bwe mubeera muwaniriza social media, mumukoze ki? Mumuleetedde Bebe kulu obuzibu kumuwaniriza, era listi biki biki. Ne mujogerayogerako nnyo. Ate nga talina makulu, Bebe kulu omulimu gw'asobola okukola gwakukola ki? Gwakuwandiika listi, kuteekamu bantu balala nga ye takoze ki? Ye talina gy'asobola kwekolera. Okitegeera? So n'olwekyo Bebe kulu talina buyinza butandika kugamba mbono yasinze kuwandika listi, mbono yakoze ki, yasinze ono yasembye. Obuyinza tabuyina because naye yennyini tasobola kwewandikira music, naye yennyini talinaawo kyalina kyatulaga. N'olwekyo mulekeraawo okumuteeka mu ba legend because tali mutabanga na mutaina kyasobola. My name is Bella. Thank you so much. Please don't forget to subscribe to my channel. Njakubangulira amawulire amalala manje nyo. Bye bye.